Ani akwa de bi okunwa bia. Je number de manyinti abiyori bi ange. Ngusu akide. Ndinga salambwa. Nguba. Inichi ziwechi. Chiko zudeko. Chimu wechiti. Wenawena wesimba se daringa setara omurutobaze. Olinga buno busawa wenawena olimu kugayiriza gayiriza. Olinga buno obulumi obuzo obulumi. Hehe. Obuzo obwenkulumu. Kweka. Ah! Wale! Yunga tisajia guo manyira. Kugambia konti ompampe. Nze nkubanja. Ompola buwozi. Nzoloza sitegera. Awosaga tumalaku. Okitegedde. Naye bwe kiba kiganye nzisagala kukaluubiriza. Olina obudakiika butunuzi nyina ebyokukola ebirala. Nyongerako sente. Sina sente. Toyina sente. Sinaawo akaseera kabadde katuno. Toyina sente kikyotegeeza. Obudakiika butono bwe butyo. Obudakiika butono nga bwedda osolobezanga. Gundi. Golooza njagala kuntwalako ku lino eggongolo lyo. Saagala ggongolo lyo. Ky'oba okola kiri ekyo. Nkulabula gusembayo yadde sikulabulangako. Va ku mukazi wange. Linet! Nzakati saagala kumanyi. Tagali, emikwano tagali.